Munnange kyaddaaki anti munnange kyewayagaliza munnange ate embazzi kibuyaga munnange amala n'asuula. Kaakati nno mwala muwala ono ayogeza bangi obw'amaanyi nti Irene Ntale munnange aleeta ddi munnange ate omwagalwa we esayidi eno mu bazadde, era nga munnange byengenda okubeera nga nkutuusaakoko mu maaso awo King Saha yeekoze ebintu esayidi eno byengenda okubeera nga nkutuusaakoko mu maaso awo. Kakasa nti nno osubscribinga kosate n'okulayikinga video Pamiteja Minati wano wenyini wensinziira nno. Ka pressure kabadde k'amaanyi nnyo munnange ate ku migutu egy'enjawulo. Kyaddaaki nno amaze munnange n'abeera nno nga ayanjulayo munnange omwami we gw'alonze munnange ate mu bangi eri abazadde esayidi eno. Bibadde bitya mu katambi tunuulira kaako. Zimwagamba Irene Ntale alina emyaka 5 kati mwabe emyaka 22. Irene Ntale abalese ku lujja kati ngulumbera nkusazeko wenjogerera omukolo gw'okwanjula ogwa Irene Ntale ng'ayanjula omwagalwa we omwami we mu bakadde be gwatandise dda. Ebigambo bingi byayogerwa. Irene Ntale abaana abo betunda beryamu. Irene Ntale akaddiye myaka 5 gowabiri owabiri mwebiri owabiri mwetaano okyakola kikulujja wekiba si kisiraani kikiddala ekiri ku bulamu bwo. Irene Ntale muddugavu alinga eryanda g'omweru ng'okyali ku lujja abeewamwe bakoowa dda ku lujja wetwogerera emikolo gigenda mu maaso. Irene Ntale ayambadde anyumye bamukubye ka make-up ekitali wali. Guno omwaka nabagamba omukazi asigala ku lujja guno omwaka genda olime ebijja genda oseese ebyoto genda obuze ku bajjajjaabo kiki ekyagaana. Ku sayidi y'emu omuyimbi King Saha abadde ng'ali mu kwesettingira munnange ate mikolo wali egy'omwana muwala munnange ate Irene Ntale, wabula nga bwe tumanyi nti nno King Saha munnange ebiseera ebisinga ali bambi crazy. King Saha ebiseera ebisinga nti nno ali crazy. Kakati nno alina munnange engeri gy'abadde agoyingamuko crazy actually n'ekyokunywa ky'abadde akutte awo. Nga bwogezako okulaba nkugambye muudu zonna zibadde munnange ate za Irene Ntale anti munnange okwanjula esayidi eno. Okunywa bakayitaani badde sikalabangako era nkasanze wa Ntale ne Coca-Cola ate ndaba era kafaananamu Coca-Cola. Okunywa bakayitaani badde sikalabangako era nkasanze wa Ntale ne Coca-Cola ate ndaba era kafaananamu Coca-Cola. Obutambi obw'enjawulo bugenze mu maaso nga busaasaana ku mwana muwala munnange ate Irene Ntale. Twagala munnange ate omuyozaayoza. Munnange omanyi akaseera kano muganda wange okasettinga ne katuuka waawo kibeera munnange kisa kya Mukama Katonda. Bwe ntyo nno munnange ate bwenkoze esayidi eno. Kakasa nti nno osubscribinga kwosaate n'okulayikinga video update yonna ojja kubeera ng'ogifuna.